banange ne jibaita emmale eno mmale abamu temumanyi mmale wefaanana eno jibaite mmale waliwo abavuma abaana mbu oleega ogutegukulinga ogw'emmale nga tagimanyi neeno jibaite mmale emmale ebeera weti nakyo kyennyanja kibeera mu mazzi guno gwe mutwe gwe basiba bavuma abantu gulinga lubengo era gukaluba naye bambi temuvuma abaana nti mutwe gulinga ogw'emmale omutwe gw'emmale guba mugumu nnyo ate ogw'omuntu si we gubeera jibaite mmale weti emmale eno era abajalo giryako tubeera na nnamuzisambaga tubeera na mmale nga fureshi tubeera na mmale ngaeri fureshi bulungi aba abajagala tubeera nazo nga zinnamu oba oyagala nkalu nkalirire oba oyagala nsiike kyoba oyagala kitukuwa banange eno gye bayita emmale eno mmale semutundu efaanana weti gano ge masavu gayo gano era yo tosiika na butto masavu eba erina mayitirivu nnyo era bagyetaaze semutundu yebafaanana weti abajagala gano ge masavu gaayo weti.